balamusiza nnyo bannaffe abatulaba abatugoberera eyo ku Lasange Online TV amannya kingi Duncan Kiwuwa nga bulijjo tukomyewo mu pulogulaamu yaffe enkulungo y'okumanya n'omusomesa omukenkufu ow'olulimi Oluganda Musibo Sajjofre Nsereganye mu Nnabusiro Ssengule 2022 owa Radio Simba Kawonawo tukomyewo bannaffe bannalasange ye mu pulogulaamu yaffe n'ey'enkulungo y'okumanya naye omukenkufu kasookaabe yanjulireko weewaawo ogobedde bulayi mu kiwemba wemba kale nno bwentyo nange sijja kwegiringijja wate munnange mbawe kibwebwe nga waliwo ebbwege waakiriko okubawa essemera bwentyo nno bagamba nti semuwagajjo gwa nvubu enkulu n'ento toyawula kale nno twenkanyenkanye nga ow'ebbango ayimbula ennyana wano tuzira tutuuseewo tubaweereze nate ebyensonga tubeebaza nnyo mwenna abaagala emisomo gyaffe n'otokoma mukulaba bulabi weka naye n'ogabirako n'omulala banange abantu abali ebweru w'eggwanga musheyalinga emisomo gyaffe mugiwaako bannammwe mwebale nnyo omwoyo ogwo mwenna katubatumireko abali mu United Kingdom UK abali mu United States of America USA abali awo mu United Arab Emirates UAE kyondo ky'abawarabu batulaba nnyo abali Oman, yes, Qatar, Saudi Arabia, Dubai, abo bonna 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 Emirates zonna batula kuffe nga balaba kuba baagala kuyiga wano bafuna omukutu ogubasomesa ebyensonga era bagamba basajja mmwe twabafunanga kirabo weebale kwanjula nfumo tebanjula nfumo ate gwe n'ogalamira bagamba enfumo eyidde ng'eri ku mugenyi kati tuzze twoseeko tuzze nate twongerezeeko ku lukulu mu mpya z'ababaza ezitoosa bakyaze nze munnabusiro ssaababosa musisi Nsereganye Ssengule 2022 kaawonawo weewaawo musomesa weebale tulamusaako mu kanyomero ako enkulungo y'okumanya kati bannalasange ye n'abatugoberera ku Lasange Online TV mwenna n'abali ku mikutu egy'enjawulo tulina dictionary y'olulasange olulimi oluganda olw'edda musomesa dictionary eno gimenyeremu abatulaba olulasange ye olulimi oluganda olw'edda eyitibwa Luganda dictionary lwa nsonga nti ennyonnyola bigambo bizibu oli bw'aba alina dictionary gy'agamba naye nga tannyonnyola bigambo bya Luganda ebizibu oyo aba ali mu kumala biseera ng'akunamira muzibe ateeka kikanalaba aba amala biseera ng'ayumunguza ebisiriiza aba akongodde gyawe obutuufu aba asiikiranko ku binyeebwa kubanga enkoko n'ebitali bisiika ebirya oba okwetegananga lumonde akona kubanga n'omubisi bamumeketa si bwe guli niniwankubadde alwaza enfaana naye bamumeketerayo oba okweteganyanga envi bwe zaasooka okukwata tezinnamutta ate zikwata mulala kakati olulasange ye luno lugule dictionary y'olulimi oluganda ekunnyonnyola ebigambo by'olulimi oluganda olw'edda olukadde bukuku bwe twogera ebigambo bino banyumirwa naye abamu ne beebuuza bannange ate oba bwayogedde bwege ategeeza ki mbyogera ne njogera ne ngamba nti ekibwebwe oba ekibwebwe naye bino byawukana bitya amakulu gaabyo byonna obisanga mu kino oluganda olwo oluwonvu olubanyumira ennyo olusanga mu kino kiba kya 10 bwegi nga gw'okyefunira gw'okiteekawako abaana nga basoma bulira abaana bulira maama senga awo tata kojja ab'oluganda bonna mbagulire kitabo olulasange kyekino wano Luganda dictionary tulina ekitabo ekirala ekyefumbekero ly'ebisoko ebya Ssengule 2022 era Ssengule emanyi ekitabo kino wakiwandiika buli kitabo kyewawandiika wakiwandiika okusinziira ku kikirimu kati kino era nga bwe kiri kyennyonnyolako kyokka kiri effumbekero ly'ebisoko bya Ssengule 2022 olw'ensonga nti kifumbekeddemu okufumbekera kitegeeza kino kubanga kirimu aleesa akakutya nga kafumbekeddemu entula nga kafumbekeddemu empirivuma muno mufumbekeddemu bisoko kyetuva tugamba nti effumbekero lyaki ery'ebisoko lino lyeffumbekero ly'ebisoko obuganda yonna lyalina okuba nalyo ebisoko biri muno eby'olulimi oluganda ebyedda omuntu alina okumanya olulimi oluganda ng'agula ekitabo kino kino kya 3 olulasange twagambye 10 kino kya 3 kyegulire olabe nga nawe ofuna olina bassekabaka b'ensi muwawa ekitabo kiki nakyo kyawandiikibwa omukulu kaawonawo mazima ddala bassekabaka b'ensi muwawa ate nalwawo okubagamba nti ensi nga tenafuuka buganda yali eyitibwa muwawa era abaagiwangayirangamu baayitibwanga abalasange oba abawawa oba abaggala baalina abafuzi baabwe ababakulembera kati abo ab'ensi eyo betuleese wano mu kitabo kino bassekabaka b'ensi muwawa n'emyaka gyennyini mwe baakulemberera nagyo mwegiri omuntu ayiga ebyafaayo bya buganda wa buganda gyevudde tosobola kumanya gy'olaga atase kujjukira wa gy'ova osooka n'omanya gyewava n'omanya w'oli n'ogeraageranya okulaba weeyongerayo mu maaso kati effumbekero ly'ebisoko
twali ogere naye waloba seka bakabensi mwa wachino kikulage bya faile byedda buganda jiyaga twina olimi oluganda naye bigunjidwa ku mulembe guno omutebi na musomesanga obayi aha olimi oluganda naye bigunjidwa ku mulembe omutebi ogwo kubiri kino kinyonyola olimi olulingo olwangu naye nga luyinza okubanga sirwangu aba eri abamu kirabo kino twakiwandika nga twagala kuyambako abali ddawo nga ffe tuvuddewo kitegeeza nti abaana abatono tubagulire nnyo ebitabo ekitabo kino n'abayigaayiga olulimi oluganda abasookerwako nabo tukibagulire olulimi oluganda nebigunyirwa ku mulembe omutebi kuba kinyonyola bingi kirimu n'ebyoluzungu nga bidiziddwa mu lulimi oluganda bingi ojja kubiraba bingi bingi obutajja kubiraba ebintu nga fayiro bagiyita batya mu luganda airtime bamuyita batya mu luganda motor gear wedding contribution ensesambaga ebintu bingi ojja kukifuna kino kya mitwalo esatu kale musomesa obanye okumanya mu bitabo byaffe mazima ddala nze nkutenda bwongo okusinziira ku myaka okuteeka ettaffaali ku buganda mwali mufiiriddwa omuntu ow'ensonga era baali baagala okunzita baali tebamanyi kye bafiiriza buganda nze kale mwaninzise nandibadde ngenze naye mwali temumanyi kye mufiiriza ggwanga lino ge mazima kuba bintu bingi nkyabikola olw'eggwanga lyaffe buganda n'olulimi kakati musomesa mu pulogulaamu yaffe enkulungo y'okumanya nga bwe twasubiza abantu baffe tubadde tutambula n'amasaza ag'enjawulo tuzze tutambula n'amasaza kituufu yoka tuli kulyawo kumeka tuli ku ssaza lya mukaaga lino liba lya mukaaga ssaza lya buweekula buweekula olwaleero omutesitesi mukulu wange Kingi Duncan asazeewo twogere ku ssaza lye buweekula ly'essomo lyaleese omanyi nze ninganga kyaliiro kya mmere bakyagaya mu ddiiro nze kyonna kyondeetera kasitonteekera mu ddiiro nga nze nsoosootula kakati buweekula essaza eryo teryali lya buganda lyali lya bunyolo era abanyolo baalirimu bangi naye ku mulembe gwa kabaka kamaanya kasenge gye kabaka wa buganda owabiri mu omunaana tujja kufunayo akade tubagulire bassekabaka bonna naye kati kamaanya ogwe twogera wabiri mu munaana kamaanya yatuma omusajja we ow'ekkobe bali bamuyita kyewalabye kyewalabye ow'ekkobe atabaale essaza eryo ekitundu ekyo era n'awangula abanyola baali balimu baali bamutya abantu batya nga kyewalabye era abakazi bwe baawuliranga nti kyewalabye wuuyo babeeranga tebaayonsanga baana babeeranga kuddukabudusi babeeranga mu kuddukabudusi buli kadde kati abamu bwe batuukangako mu bifo ebyekusifu nga beekwese beekukumye nga bagamba abange muweekula abaana bayonkeko tulabye n'omusajja kyewalabye naye muweekula abaana bayonkeko mwemwava erinnya buweekula era omusajja eyasooka okulya essaza eryo kyewalabye baamutuuma luweekula nga kiva mu kikolwa kiri ekyokuweekula okuweekula kitegeeza okujja omwana ku mugongo okumusaayo ku mugongo kumuweeka okumugyayo ku mugongo kumuweekula oluganda lugagga newankubadde okuweekula era kisobola okutegeeza okutoola ku kintu oba okukiggyako okugeeza oyoyinza okugamba nti oyo ye yaweekudde omutwe gw'embogo yaguggyeeko yagutemyeeko okunako kuweekula naye okuweekula kuno kwe boogerako kwali kwa kujja abaana ku migongo nga kyewalabye abanyolo abali bubi abakazi ne bagamba muweekula abaana bayonkeko kuba tetuli mukudduka tuli mudduka essaza baalituma buweekula ne afuga essaza eryo n'afuuka ati luweekula weebali kati yemuga essaza eryo enkulu eri kaweeri naye okusooka teyali kaweeri yasookera kaabuuma lwaki omusajja oyo kyewalabye ow'ekkobe yagoba omusajja gwe baali bayita lukuba byuma ku mutala oguyitibwa kaabuuma lwaki baagutuuma batyo kwaliko amayinja omusajja oli yali muweesi omunyolo gwe bayita lukuba byuma yali muweesi nnyonnyonyo nakinku ng'afukuta kwaliko amayinja gafukutamu ennyo okujjamu amatale amatale ago amatale ge mayinja ag'ekyuma yagafukutanga oba yagasaanuusanga mu luganda kankigonzeemu nemekkalu bya nnyo yagasaanuusanga n'ajjamu ebyuma kati kyebafa bagutuuma kaabuuma omutala ogwo yabeerangako nga muweesi kati ono kyewalabye bw'agobako lukuba byuma n'asenga ku mutala ogwo baagutuumya ddala kaabuuma linnya ne likakata negye buli eno kati omunyolo oyo bambi lukuba byuma yagobwako era kyewalabye bwe yafa yaziikibwa ku mutala ogwo kaabuuma kyobalaba tulina ekisoka ekigamba enjuba
egenze ewa kyewalabye ewa ekabuma musaza lyawa eriyebuwe kula mugebale nnyo nabuliranga gwe omanyi bagamba nagenda ne kibangambye ngememe etodi kati esaza lyo lyabye eriyebuwe kula lyali bwali bwami bwe tuyita obwasaba wali obwami bwe tuyita obwasaba wali gwe bwo yakulira abawulu naye nga bwali bwasaba wali obwesaza lye singo kakati ebyo ebyafaayo ebyesaza lyombuzi zaako kusomesa abantu eriyebuwe kula toyanze nge musomesa wiwawo mukulungu yaffe eyokumanya nabanawula sange namwena abatugoberera YouTube Facebook bonna so kati banawula sange nabatugoberera mwena nyongera okubajjukiza ku butabo buno wammanga entakera dictionary yola sange olulimi oluganda olulimi oluganda olwedde nnyo mitwalo kumi gyokka ku 078 599 343 nga weefunira efumbekero y'ebisoke kyabwe kikino ebyasengula 2022 waleedi esimba ekitabo nakyo kya 3000 egy'ensimbi gyawano tulina bassekabaka b'ensi muwawa kyawandiikibwa omuntu y'omu omusomesa omukenkufu kaawonawo waffe nakyo kyasinze 3000 nakyo kyesatu gyokka olulimi oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe guno omutebi nakyo kiikino weekiri kya 3000 gyokka oyita ku 078 599 343 kanjiddemu 078 599 343 oba bw'oba oli bweru wa ggwanga teekako akawonero akagata 256 oba +256 781 599 343 awo twabutoola totumiddeyo ku bantu abantu waliwo okutulaba ennyo williamsamukyukyusa kamira nga kiri mubulemeezi manyi kamira mazzi ab'emazzi nammwe tubatumiddeko ebyalo byebulemeezi sibimanyi nnyo naye nga manyi waliwo kasana kedaawo kikyusa kamira lulube muganda waffe oli ayire bweru yaani bosa Lameka Dickson olutabi luno tulukuweereza tukutumiddeko mu mbeera ey'enjawulo era genda kumpa olukomo lwe musawo genda kumpa enamba ngenda muweereza olutabi luno manyi lugenda musanyusa nnyo Lutalo Frank oyo muganda waffe Lutalo Frank tukutumidde nnyo ne Fred Sewagudde ndiga yennyini nze bosa ono ekiyingi kiwuuwa bannange tubaagala nnyo tubasabira namugereka kyetonde kaliiso ddene oyo kawamigero apaapalize ennyonyi mu bbanga ne zikeera okukungula bye zitaasiga nannyini buli kitonde ekibwa ensaako ekuddimwa abatuwangalize busekuzo kubanga obunu bwatika muwangale buvule kubanga obutuba bugokola embuyaga muyige nga mukwata mwagenda kuziyiga nti ensimbi muzikwate muzifune mu bungi ate naffe mutuweerezeeko bato bammwe tuli wano mu ggwanga naye nga tusomesa eggwanga waliyo abalala bali basatu bokkamukulu waffe bosa Lameka Dickson tukutumiddeko nnyo kati ate tulina bakitaffe waliwo ingini ya Moses zimwanguyiza seddinda baaba tusesebusebuyobyo ensuusa yikayuka ffe tuliwo okubaweereza ebyensonga ate ne ku butaka tujja kutuuka tubalage obutaka nga bwe buli kazooba kanamuwanga omusawo omutendeke dokita katonda wange ali wano kwa bufe wulira obukugu bwe tulina endiga nno temugizanyisa endiga bannange yatubanoonyeeko nga bwe mbasomye ne Dr. Semitala tubanoonyeeko ne Dr. Semitala bali basatu abakulubajulire ku bintu byaffe kituufu kakubuulire osiinise muzzukulu wajjajjayo kulya bigabu obaka ngambo ojje ku muntu otadde ku kibegaabega ogobedde munya musubi kati ekyo tugenda kukikolako era tugenda kubatukako bakulu baffe bataata baganda baffe mwenna tugenda kubatuukako ffe olw'obukulu bw'ensonga eno n'omulimu gwe tulina okutabaalira obuganda n'okukulaakulanya olulimi ate nammwe abasobola okutusuula omukono tubeebaza oba okutuyambako kubanga omulimu guno si mwangu naye twewaayo kuba twagala abantu bangi tubaagaliza bayige bategeere
Yanza tayanze gemsomesa. Uwe wao. Tojangu. Uwe wao.